batulabanga tukyagenda maaso ne programu yaffe essaawa eno wendi ndi n'omukyala era gwe tugenda okubeera nga twogera naye atubuulire embeera ye eri etya era biki byandyagadde okubeera nga kugamba agabana wamu naffe naffe tumanye embeera ye tumanye ebiki byayitamu ebisingako awo mukwano gyebaleko kale kakati abatulaba ogenda ba nnyonnyola amannya go n'embeera ye eri etya wajja otya okubeera nga oli mwene embeera amannya gange kitibwa Nanyanzi Margaret kakati embeera yange kwe gamba omwami wange twatabuka kati bwe tutabuka ne twawukana n'enjira ki ne mwesonyiwa akati n'embeera n'abaana abange bwe nabeera n'abaana abange ne mwesonyiwa nga bw'okimanyi kwe gamba nga bw'omanyi embeera akati ninkola ki nenva ku mwami oyo nembeera n'abaana bange abaana abange ne tubeera nabo nina Viola nina Brian n'omwana omulala bamuyita Babula Nanyanzi kyetwandyagadde okumanya ebiseera ebisinga oba n'obulamu bw'oba nabo nga tonnaba kutuuka mu mbeera ekunyigiriza kyemmanyi nti olina obulamu bwali ng'oli muto olina bazadde bo olina gye baakuzaala kakati abatulaba bonna abandyagadde okubeera nga bakuyamba bandyagadde okumanya mutufu mukyala Nanyanzi y'ani ddala okitegeera mukwano so kati byogenu bazadde bange baafa twafa siina muzadde wange n'omu era nze ndi bwogu bwomu tejja kulimba kati abazadde bo baafa mu bbanga kiwali olina emyaka emeka we baafiira bazadde wange baafiira maama wange yafa nga nyina emyaka 8 ndi taata wange kaakati nenfiirwa ne taata wange nga nyina emyaka 10 kakati kwegyo emyaka wali osoma oba wali tosoma sisoma maama okuva mu ntandikwa neera wali tokola ki wali tosoma nali sisoma nga bazadde bo tebakuweerera oba ssente tezaali baali tebaagala baali bambi ssente nga tewali tunyumize kwobwo obulamu oluvannyuma nga bafudde biki byatuukawo kati ku bulamu obwo nga bafudde jjajja wange gwe nali mbeera naye kati jjajja wange bw'agira naye n'akola ki ne mbeera naye bambi n'andabirira sijja kulimba yandabirira watandika obeera ne jjajjawo nga maama we afudde oba nga daddy we afudde nga maama wange afudde ne daddy wange n'afa kwe gamba ne mbeera awo mu mbeera bw'etyo jjajja ki ekyatukawa jjajja yakuyisa nga atya mbeera ki ate yali ate yakutuusa okubeera ng'ojja mu kibuga ate ofumbirwe ate ekyantuusa okujja mu kibuga mwannyinaze n'anzigyayo mu kyalo n'andeeta n'atandika okubeera nange mwannyinaze ye asinziira ku ki yakyasinziira ku ky'okujja ewa jjajjawo gye wali atujogamba nti yali akulabirira nnyo mbutuufu nga takujuza mwannyinaze oyo bambi naye yatuuka n'anzigyayo mu kyalo n'andeeta mu Kampala entandika okubeera naye jjajja omulese mabega gwe naye ng'omuntu wali oyagala okugenda oba wali toyagala nali saagala kugamba ofunze bakukaka bukasi okuva ewa jjajja okuleeta mu kibuga kakati olwo ye jjajja yayogerawo ki jjajja n'agamba mutwale
ogenda omulabirire. Katolo bagenda okujjayo ng'omaze emyaka, wali maze emyaka emeka ng'oli ne jjajja? Nali maze emyaka 10. Ufunze wali eyina emyaka 20. Okuva ewa jjajja? Nali maze emyaka 12. Katolo bakwetera mu tawuni, walina emyaka emeka? Nalina emyaka 20. Kati tunyumize ku bulamu bwo ng'oli mu tawuni olwo tumanyi ate biki ebyatuukawo. Kati bwe natuuka mu kibuga n'embeerayo n'embeera ne mukamwannyinaze, kati mukamwannyinaze n'atandika okumpisa obubi nga bw'omanyi era embeera nga bw'ogimanyi. Nabatandika okumpisa obubi ne nfuna omulimu gwa busigaalo ne ntandika okukola ki? Okwekolera. Nekita. Katolo wafuna omulimu gwa house girl wagenda saidi za wali mu kitundu ki? Mundeba. Kati bulamu ki obwaliyo? Bosi yali akuyisa atya? Bosi wange yali ampisa bulungi, sijja muwaayiriza bambi. Yali ampisa bulungi nga buli kimu akimpa nga bw'omanyi nga ampisa bulungi. Katolo nga tuzzeeko emabega katono, ono mukyala wa muganda wo ye yali awa nsonga ky'okubeera nga akutuntuza okutuuka ku Eriyasa? Sijja kulimba. Kyoba yali kiki nsonga gy'awa, sijja kugikulimbayo. Biki bye yasinga okukola nga mazima ddala mu butuufu by'obiraa naye bikunyigiriza? Ebintu bye yali asinga okumpisa, yampisa bubi nnyo nnyo nnyo. Manyi okuyisa obubi? Mukazi munnange nga mpisa bubi, kyo sijja kulimba. Ng'akolanga kiki kyayinza okukola muntu, kiki kyeyakolanga kale? Yampisanga bubi nga ntulugunya nga bw'omanyi. Nga ntulugunya. Ne ngamba bannange kanvi wana waka ntambule ng'ende. Ogamba yayita kuwa mmere, yayita kuwa byakwambala. Yatampa mmere, yatampa byakwambala. Kugamba nga mpisa bubi, sijja kulimba. Abalungi abatulaba, nga tukyagenda maaso ne pulogulaamu yaffe, omukyala ono ali mutunyumiza. Atunyumiza embeera ye bambi gy'akola ki, gye yayitamu okubeera ng'ate yamuleeta mu kibuga. Agambye nti yava mu kyalo n'agenda ewaani ewa muganda we, naye ate mukyala wa muganda we n'abeera ng'akola ki, ng'amuyisa bubi. Ekyamuwaliriza okubeera ng'ava mu maka ga muganda atagenda akola obwayaaya. So era agenda kweyongera abeere ng'atunyumiza biki ebyabaawo, nga kugamba atuuse mu nnyumba ya bosi we, biki ebyo yayitamu ate okutuuka okubeera ng'akola ki, ng'afumbirwa. So mukwano, nga tukyagenda maaso, ogenze n'ongamba nti bosi we ali akuyisa bulungi, kati ate ki ekyakuggyayo wa bosi wo ate ogenda okole ki? Ofumbirwe. Wange kyanzigyayo bambi ne nfuna omusajja, kati bosi wange bwe nafuna omusajja, musajja bambi nampisa bulungi nnyo. Kaakati bosi wange naagira ki? Bambi naagwa, baawe naagwa ku akisidenti naafa. Ninkola ki? Mukama bwato naamuggya mu nsi. Sijja kulimba. Ti bosi wange yali mubi, teyali mubi. So kati omwami wamala okufa ng'oli okwata okuba ova mu maka ga bosi wo? Ne nzija nenfuna omusajja, nenzira ewaaki? Ewa mwannyinaze. Nzira ewa mwannyinaze, mwannyinaze n'akola ki? Nenfuna omulimu ate omulala. Ambye nti waffe waliwo ofunye omwami awo. Nenfuna omwami, nenkola ki? Nenfumbirwa. Ate awo omwami wange naye we yakola ki? Yafunira accident naye n'afa. Omwami we yafuna accident n'afa. Kati tugende maaso. Kakati olwo omwami wo amaze okufa. Embeera mu mbeera okugamba nga bw'omanyi, n'enjira n'embeera awo nga bw'omanyi.
Ninjira neneya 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 paka mukama lu yakola ki. Binafuna omulimu ate ntandika okukola. Kati omwami wagenda okufa mwali mubeera wamwe nga mwe yali yazimba oba mwali mukyapangisa? Yapangisa. Mwali mupangisa mu bitundu byawo. Asubi. Kati yagenda okufa nga neera mukyali eyo Kasubi. Olwo wali oyina abaana bameka? Nali nyina abaana babiri. So kati wamala okufa olwo mbeera ki eyaddawo? Watandika kuplaninga bikyate? Ate nintandika okupulaninga embeera. Tandika okupulaninga embeera. Kati mbeera ki watandikira ku ki? Mulimu ki gwe wakola nga ate gwasobola okubeera nga gubeezaawo abaana bo wamu naawe ate wamu n'okubeera nga okola ki? Osasula rent. Nintandika okuyiiya nga nkulaawo mu gundi mu wino. Nga bw'olaba wali paka yadi we natandikiraawo. Byakutambulira bitya nga ggwe? Byantambulira n'embeerawo paka mukama lwe yanjira ate paka yadi ne bijjamu okukyankalana nenjira ki nenjiyo ate ebirala. We yajjira omu ebyo ebiseera bizinensi n'ekola ki? Ate olwo yamala okukyankana ki kye wazzaako? Nenzirako nenjiyira nga bw'omanyi ng'omukazi bw'onoobeera onooyiya. Katulungu wali era okyabeera Kasubi? Nenzija nempangisa wano. Kyegeeza emisa paaki yadi we yajjira odde wali oli eno. So nga tukyagenda maaso ne programu yaffe omukyala ono bambi mumuwulidde embeera bambi gyaze ng'akola ki ng'ayitamu omwami yafa atolodde baali bapangisa nga ayina abaana babiri akalimu ke yali ayina ne kagwa olw'ensonga nti yali akolera mu katale ka Packyard naye kajja bambi bizinesi n'okola ki n'esaana ate ng'alina otambuza obulamu olw'ensonga yali ayina amabujja amato ddala galina okubeera ng'akola ki galina okubeera nga alabirira naye nga tukyagenda maaso ne programu eno agenda kweyongera ng'akola ki ng'atunnyonnyola. Kati mami mukwano obadde okyatugamba nti wajja wano eno nekitwagala okumanya rent wa wano eno akuyisa atya gwe nga gwe ng'omuntu era musasula ssente mmeka? Landlord wange bambi si mubi, ampisa bulungi. Kaakati wano si wepangisa. Eyo eniya wano ogwo omuzigo ogusooka gutunudde mu kkubo gwe mpangisa. Kati omwezi akusaba ssente nga mmeka? 1,800. Kati gwe ng'omuntu obadde ozisasula oba oza omisinga era munne emisinga nga bw'omanyi. Kati mutabanyi we bambi tampisa bubi. Senjaga okubuuza wakoma ddi okusasula rent? Ddi weyasembayo sasula rent? Nasembayo kati amanja emyezi ki? So bambi abatulaba embeera bwetyo bweri omukyala ono amaze emyezi esatu nga takola ki nga tasasula rent naye bambi ne landlord abadde si mukambwe nnyonnyo kiri awo nti naye nga tukyagenda mu maaso. Kaakati mweje emyezi esatu oba mulina ebbanga ly'omaze nga tolina mu ki mulimu, abaana obadde obawaaki? Ba abaana abaliwa? Abaana omu ayina gy'akola kati n'omulala ayina era gy'akola kati nange nineeyiya ng'omuntu kati abo bazzukulu ababiri. Bazzukulu. Kye njagala okubuuza abaana wazaala babiri bonna bawala? Bali basatu. Bawala n'abalenzi abawala balimu bameka era n'abalenzi balimu bameka? Omulenzi omu, omulenzi ali omu. Okay. Kati bonna bakulu wenjogerera kati? Bakulu. Kati abawala bali mu myaka ng'emeka? Kati abawala ono n'oli
Mama wabu aliumu. Ye mkulu? Katata abadako. Abadakao? Abadako tandawa kuzala. Ogenze notu gamba antibakola. Atishembuza bonga boba kuwelezo buyambi oba nedda. Omu. Ampa. Na yomu lala. Ampa. Awansu nga chobita kuwa buyambi. Mune ingabu umanyi. Omwana abana balinzi ngabo bamanyi afa ku family kisiko gamba ya wasa so takuwa buyambi omwa kuwato omulala kubango gambe bali basatu kati omulala akola bibye naye era naye tampa akuwa buyambi akuwa bana abana. Okay. So abalunja abatulaba omukyalo naina abaana ameka basatu. Naye omu kubo ekaya muwa buyambi abalala bonna tebakola ki? Tebamuwa buyambi. Kino kituwa ekyokuyiga nti mbutufu tetwandirabidde bazadde baffe kubanga be batuzaala batujje mu buto. Naye kati mbutufu gwe n'okulira ddala mbutufu n'ofa ku famire yo nga mama wo gyali n'akola ki? Abonaabona ekyo mutufu naye kiba kyennyamiza nnyo era kiba kikuswaza gwe ng'omwana kubanga onagenda sigala nga maama wo tolifunayo maama mulala atali ono. So nga tukyagenda maaso ne pulogulaamu yaffe mami ogenda tunnyonnyola biki bye wandyagadde babeere nga bakkolera okubeera nga osobola okuva mu mbeera eno gy'olimu. Kyennandyagadde bansasulenga ennyumba kyekintu ekikulu kyensinga okwagala. So kati ate ebyabaana banene abazzukulu kozi kyemmanyi bakuze bali mu myaka egigenda at least muki mu kindagateni oba wuwa oba wuwa. Nze maama wange singa bannyamba ne basasulira abaana baabwe school fees sikiinaako buzibu. Kati mami ngenze ne ntuuka waneno ne ndaba akamere k'ofumbye kye simanyi essaawa eno nti akakamere kanaatumala gwe nga gwe kasobola bamala mu lunaku akakamere. Munnange twetetenkanyera nga bw'okimanyi. Kye simanyi nti ogirya kyamisana na kyaggulo eyo? Kyamisana na kyaggulo. Eno gy'ofumbye bw'eti ebeere bamala n'emazima ate nga naakola ki? Nange noza mbeera mugiraba akamere keeko gwokwate kubo n'olya n'oleka ku ssuwaani omulala akwata akati ate n'abeera nga akagabanyamu amu n'okubeera nga atakalya yekka ate akalya n'abaki n'abato abalala naye nga tukyagenda mu maaso ne pulogulaamu yaffe mami ogenda kubeera nga otunyonyola kozi otugambye renti wamu n'okubeera nga abaana basasula school fees. Kyemmanyi nti wali ebeetaaga ebirala so nga tukyagenda mu maaso mami agenda kubeera ng'atunyonya koza atugambye nti yandyagadde bamusasulire renti kubanga amaze emyezi esatu nga takola ki tasasula renti wamu n'okubeera nga bazzukulu be baalina tebakola ki tebasoma ate nga mutufu batuuse mu myaka egikola ki egy'okusoma. So kati mami ogenda tunnyonnyola wandyagadde biki ebirala bye babakuwa okugeza nga emmere essaawa zino ngambye nti emmere tekola ki tekumala kati gwe ng'omuntu kipimo ki mutufu ky'oyinza okulya ekyemmere okugampa akawunga akawunga ngaako ningira ki nimpa abaana battu ne bampa oba omukyere ng'ogwo. So kati kyenjagala okumanya nti wekaba kawunga kakati mami ogenze n'otugamba nti olina abazzukulu weyabaye nti omuwala wo omukulu yeyakola ki ye yabazaala naye kyembuuza abaana baneno omanyi bo ekika kyabwe gye kiri? Manyiyo bali wano Kamengo. Kati bo nga ba kutukweze saidi ya taata bagamba bati abaana babaagala oba nedda? Babaagala. Katulaki ate gwe like tobawaayo kubanga mu butuufu embeera gy'olimu ate obeere ne bana abaana abato mba ndaba nga ate olinga bw'onyigiriza obulamu. Anti kaakati bambi taata waabwe yafunamu obuzibu nga bw'okimanyi embeera nga bw'ogimanyi taata waabwe naye talina bulungi ssente tujja kulimba.
Kakati wali oba tuteyo koko ne balaba kutata wawo ah tata wawo wali wano mu kisenyi abera atero ko kuwa ko kubiyambi kugamba bambi atero okugira naweereza ayo kaweereza nga bwomanyi naye embeera naye tayina bulungi kugamba embeera naye temusobozesa kubeera nga abeera nabo Okay, so abatulaba mbeera yeyo mukyalo nalina abazzukulu naye nabo tata waabwe tali mu mbeera ki mbeera nungi kituufu kati tuzzeeyo ku kyemmere mukwano badde okyakola ki okyatunnyonnyola emmere gy'osobola okubeera ng'esobola okumala twabadde tuli ku kipimo kya kaki kya pusho kawunga kiro mmeka ezikumala olunaku nze kisobola okumala haafu yeegundi esobola okumala Kati omukyalo ono baba bafunye kiro 15 ezakawunga kibashegeza omumalako omuki omwezi kubanga ye olunaku alya half olw'ensonga nti batono si bangi ate kati sukaali ye sukaali nga ye wandyagadde kipimo kyenkana ki sukaali era half etumala okumalako wiiki ate emmere endalalala ng'oggyeko akawunga kuba subya nti abazzukulu ogenda bbeera ng'okola ki ng'obaliisa kawunga buli kaseera ate egundi akawunga manya egundi akawunga era kasobola otumala obanga tuguze muwogo muwogo w'olukumi muwogo w'ebbiri asobola otumala so bambi abatulaba embeera yeeyo omuntu yenna yenna ali eyo nga mutufu yandyagadde okubeera nga ayamba omukyalo ono waweereza obuwunga akugambye nti olunaku asobola okulya half eyakawunga kibakitegeeza bw'oba okutta akawunga oba obuwunga kiro 15 omutufu ziba zikola ki ziba zimumala wamu n'okubeera nga sukaali era kye kimu kiro 15 ziba zisobola mumazaako omwezi kyesuubira nti kiro ezo bambi ki nnyingi si nnyingi nnyonyonyo naye nga tiseerabidde mbajjukiza nti abaagala bonna bonna okubeera nga mukola internship mugenda kuyita ku 0755 14 88 16 mwogeene omuntu gwe munaba musanze ku ki ku nnamba eyo ate ababuulira ebikola ki ebisingakaawo so nga tukyagenda maaso ne programu yaffe mukwano nga tukyagenda maaso ne programu eno mukadde watunyonyodde nti omwami yafa kiba kitegeeza omaze ebbanga ddene nga toli muki mufumbo tewandyagadde okubeera nga atlist ofunayo omubeezi omupya gwe nga gwe akubeezeewo mugina emyaka ate lwaki mukwano abasajja bakukola ki nakoowa bakuyisizza mu bingi nakoowa ate nga ndaba tewandikooye omugobera n'omubeezi ebiseera ebisinga naawe obulamu buba butambula saagala so kati omukadde yagambye tasisa ebyobufumbo ye kasigalewo nga alisingo mpaka mungu lwalisaawo naye kyenjagala obuuza nti olina omulimu gwandyagadde okukola gwe ng'omuntu omulimu gwe nsobola okukola kugamba okuyiiya nenteekawo ka bizinensi kange ngaako kugamba nenteekawo wano kagundi nenteekawo ka bizinensi ngaako kenjagala so ka bizinensi nga kimanda nyaanya butungulu ebyo byenjagala so omulungi atulaba yenna eyandibadde ng'ayagala okuyamba omukyalo ono yakugambye asobola okubeera nga akola omulimu ng'alina ekibanda okugeza ng'ekibanda ky'amanda n'ateekamu amanda ge wamu n'ennyaanya n'obutungulu n'asobola okubeera ng'akola ki ng'alabirira abazzukulu so kati kyekyo kyenjagala okubuuza ekirala muyite baby jam essaawa eno ntudde n'omu ku bazzukulu b'omukyalo ono era nga naye tugenda mubuuza katubuulire biki byandyagadde okubeera ng'akola ki afuna bebi oli otya gy'oli bakuyita ani ani Sinta Nanyonga egwe Nanyonga Sinta okay kati Sinta ogenda tugamba otubuulire biki byebandyagadde okubeera nga bakugulira biki gwe byagala omuntu akugulire oyagala kulya keeki ate ebyo atoyagala bintu nga ddole ebintu bwe bityo bwe bityo
Mbiagala. Ngojeko dole chesha chagala bakuwe. Dole. Dole yoka yoka. So abatulaba. Baby nanyonga. Ayagala kumugulira dole wamunechi. Wamune cake. So abatulaba chemwino kumanya ntumwana ono yetaaga ibintu bingi bingi ngojeko dole nachi ne cake. So bambi abali mwena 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 ngo so kubelanga okwata munsawo oyambe. Bambi abantu babano bambi bayambe belanga obayamba. Obajate mu mbeera gye bakola ki? Gye bali mu beeyagale nabo baso kubelanga mutuufu. Nawo Mungu akubelanga kusasulamu ebikola ki? Ebisinga kawo. So kati mukwano ogenze n'otugamba nti oyina bye weetaaga n'otunyonnyola emmere. Notunyonya ne business ngwe nga gwe giwandyagadde okubeera ng'okola ki? Nga obeera nayo. Kyetwagala otubuulire biki ebirala gwe byagala bakolere gwe ng'omuntu. Ekyenjagala bankolere. Bambi banyambe bazzukulu bange. Bambi school fees z'abaana. Kye kisinga okunnuma. Ate ebirala? Ebirala? Era school fees. Njagadde ebintu nga TV biki biki masanyalaze. Ne TV njagala. Kubanga ne TV yange nali njirina ne bagibba. Bagibba misana tuku ne bagitwala. Bagibba oli eneno gy'oli. Bagibba ndi wano ne bagitwala naye kaakati njagala. Bagibba misana tuku. Bambi abatulaba omukyalo ne bambi yandyagadde okubeera nga alaba ku TV ne TV ye abatalina kisa babeera nga bakola ki? Bagibba. Ekintu ekitali kirungi. Omuntu omulaba olwedda ali mu mbeera mbi ate n'ayagala neera okole ki? Omunyigirize. Ne mazima ddala mutuufu ababbi temulina mitima. Temulina mitima era musaana okubeera nga mubonerezebwa. Tosaakwata kkubo kubba muntu gw'olabya ddala nga teyandikoze ki? Teyandibbiddwa. Naye omukyalo ono ayogedde ebintu bingi nnyo ddala yandyagadde okubeera nga afuna emmere, school fees z'abaana, rent abeera ng'akola ki? Amutawaanya kubeera nga abangibwa emyezi esatu. Amaze emyezi esatu nga takola ki? Tasasula rent. So n'ebintu ebirala bingi nnyo ababadde naffe mu pulogulaamu eno bye mukoze ki? Bye mulabe. Naye sandyagadde kusukka wano eno. Njagala mbebaza okubeera nga musobodde okubeera nga mukola kimugumiikiriza ne mubeera naffe ku pulogulaamu eno okuva lwe yatandise. Mpaka weekoze ki? Mpaka weewedde.